Elias Lukwago, Lord Mayor, simusanyifu n'aketondo biwulire. The right to legal representation is constitutional and is universal. And the right to choose a lawyer, as she stated here, is not restricted to only one lawyer. It's a team. Now, it's a critical element of the right to fair hearing. If you deny Dr. Besigye the right to choose lawyers of his choice, more so the leadership of that particular team. In this letter, there are two things here, if you may permit me, Senior Counsel. Please. There are things here they are indicating that the Law Council has not granted an application to a legal practitioner from another country to appear in court in a criminal case. Applications that have been brought, considered and granted, have been in civil matters. Can you imagine how outlandish that statement is? That there is no right to have lawyers coming from outside the jurisdiction of Uganda in criminal matters? That simply because there is no precedent, therefore, it is not allowed. The other thing is, Uganda is not yet a party to the mutual recognition agreement to allow the free movement of legal practitioners to practice in the courts between Kenya and Uganda. This is the Jumuiya the Senior Counsel was talking about. That since there is no protocol, therefore, there cannot be free movement of legal practitioners from different jurisdictions, contrary to the letter and spirit of Section 18 of the Advocates Act. These are all the issues we are going to canvass, we are going to look into, and take appropriate measures and decisions. So we shall keep you posted, we shall keep you updated, and definitely get to understand the actions we are going to take. The point is, Dr. Besigye and Obed, exercising their right under the Constitution, chose Senior Counsel Martha Wangari Karua as the lead counsel, the team leader. So, as of now, until otherwise, she's our leader. She's the team leader. And that should be made very, very clear. Should be understood both by the government of Uganda and the General Court Martial that Dr. Besigye has not withdrawn instructions from Honorable Martha Karua as the team leader, as the lead counsel. So that is the position we are carrying with tomorrow before the General Court Martial. Team zigenda kweyongera nga bwe mulaba Honorable Martha Karua wali Honorable Emiliana okuva Angola naye mumulabye amaze okutuuka ku makyenkya tusuubira abagenda okuva e Tanzania n'abalala abagenda okuva e Kenya ne mawanga amalala. Naye obuzibu bwe tufunyeemu nga bwe muwulidde, Law Council yafulumizaawo ekiwandiiko ku kusaba kwa Honorable Martha Karua kwe twasoose okuteekayo nga ekiwandiiko ekyo kimalako ebyewungula. N'ensonga ze yawadde lwaki yagaanye Honorable Martha Karua okumuwa practicing certificate. Ng'ensonga ezo tezirimu kanigguusa, tezirimu kinyusi, si za muzinzi, nga twesanze nga zirabika za byabufuzi. Era ky'olaba Honorable Martha Karua azizzeemu mangu nnyo n'annyonnyola emu ku emu. Bagambye ku nsonga y'okuba nti nno nga East Africa tetunnasayininga protocol ekkiriza abantu kutambula leba kuva mu kitundu kimu kulaga walala. Naye eggwanga lya Uganda lyerimu nga lirina Advocates Act mu kawaayiro 18 bo bennyini ke baayogeddeko nga kagamba nti balooya baddembe okusaba kasaba nga bava mu Commonwealth jurisdiction ne basaba Law Council ne bakkiriza okujja babaiko emisango gye bawoza nga Martha bwe yakoze. Bayogeddemu ekirala era ekigamba nti bo batunudde mu byafaayo ba Uganda tewaliiwo lawyer yali avudde bweru najja n'awoza musango guli criminal nti balabye abaali bazze wano bawoza giri civil
gino egyengasi egya gundi ngupabidde gundi naye sigwa gavumenti ng'ewaabidde omuntu nti guno guli criminal n'olw'ensonga eyo tebannalabayo mulala gugufaanana naye tebaasayitinze etteeka ligamba nti ekyo kimenya tteeka okujja wano oze criminal case tebalinawo bakyogedde kakati ekyo ne tukitunuulira nakyo nga kyabaddemu ekyebyobufuzi kandi ne bagaa nti ne Martha Karua yalabikako mu General Court Martial ng'ate Law Council yabadde tennaba mukkiriza akinnyonnyodde bulungi nga senior council yatuulawo kuba okkirizibwa okutuula ku bba yadde tulina license kasita obeera nga toadressinze court kyotalina buyinza gye bayita audience naye osigala oli officer wa court era kyakugambye n'okwambala robes oli waddembe okuzambala wonna w'oba oyagadde kubanga oli puliida eyakakasibwa okukola omulimu ogwo so ogwo tolina musango gwe yajja era baogeddeko kumugenda mu general ogenda naffe okusaba chief justice okutuwa judgment ey'emyaka emaze emyaka ena nga teweebwa ruling mu musango gwa mu appeal ya Attorney General mu musango gwa Kabaziguluka ruling eyo ng'emaze kumpi emyaka ena bagamba ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi ogw'omunaana omwaka 2021 nti tujja kuwa okusala kwaffe mangu ddala nga bwe kisoboka kubanga guno omusango guli mu public interest y'amaanyi era guli agent tujja kugumaliriza mangu era Chief Justice yennyini Owiny Dollo n'agamba tugenda kugumaliriza mangu naye kaakati tugenze mu mwaka 2025 tebannamaliriza kakati nga senior council n'atuwerekerako tugende tusabe Chief Justice musango ki awo gwe yazza kakati bagambye simanya empapula ze teyateekako practicing certificate ya Lord Mayor yes section 18 egamba olina okulaga law firm gy'oli attached to ekintu ekyo twakikola nti ali attached to Lukwago and Company Advocates yo yennyini Law Council ye yalayisinsinga Lukwago and Company Advocates egirina actually Law Council teyinza kukkiriza law firm kukola nga teri licensed bo bennyini mu records zaabwe bayina law firm ya Lukwago and Company Advocates ng'eri licensed bali niwi ne PC copy eya Lukwago Elias bagirina kubanga toyinza ganti licensinze law firm ey'omuntu ate nga ta practicinga tekisoboka kakati akakasonga katono nnyo kubanga PC bagirina mbu empapula ze tezaali simanya notarized n'ebirala kibayita right to a fair hearing bw'oba oyina ekintu nga gwakola administrative work ng'oyina ebirala byeweetaaga tulina kibayita further and better particulars oyita omuntu n'omugamba tunnyonnyoleko ku kino ne kino tulabe tufune okusalawo nga tumaze okukkaanya ku kino ne kino naye olaba ebyo byonna tebaamuwadde right to a fair hearing ne bawandiika ekiwandiiko ekyabadde ekyakiyita mu lujja ate nga kikambwe ekibalaza obusungu kyetugamba chairperson tumuwa ekitiibwa Justice Irene Mulyago obusungu bwayitiridde mu bbaluwa busungu bwayitiridde omulamuzi taba na busungu omulamuzi akozesa peeni n'amateeka naye ebbaluwa yonna ogiraba ng'erimu obusungu era ne bagamba ekyasinze okutujja enviiri ku mutwe mu byonna bye bayogedde ekyasinze okutujja enviiri ku mutwe nga batiimu ffenna balooya bagambye nti bwe tumaze okwetegereza Dr. Besigye alina balooya bangi sitwalabyewo special skill gy'ogenda kwongerako mu bufunze nti tetulaba mugaso tetulaba kipya nnyo ekyamaanyi ennyo ky'ogenda okwongerako ku ligo tiimu eno ne ku musango ekyo toyinza kukisali ekyo tetukisuubira kuva mu mulamuzi ssemateeka akirambika bulungi nti omuwawaabirwa yamanyi balooya kibe yeetaaga okuwa instructions n'okumuwolereza Dr. Besigye Obedi be bamanyi ensonga lwaki balonda Martha Karua okubanga yakulira ligo tiimu eno yonna naffe ffenna abali wano ekyamazima tumanyi bulungi nnyo era kisoboka omusango
era gibeerayo bulijjo omusango olwoyo omu n'agwoza ne wabeerawo ogulimu ababiri ne gubeeramu abasatu ne gubeeramu abana naye gwe teweebuuza lwaki guno omusango lwaki kubanga naffe tugenda ne tubuuza bo lwaki baasobola okukwata Besigye ne bamujja ne bamukidinappinga omujjawa e Kenya ne batamulinda wali e Kasangati y'ensonga y'emu lwaki looya bw'ava e Kenya waliwo ensonga lwaki looya alinnya ennyonyi ng'Emiliana ono n'ava Angola n'ajja ng'ekimuleese wano gwe mulungi gwe ogusoose okujja wano ng'ekimuleese musango tazze ku birala ebalala Tanzania balekawo birala bajja wano kyetwagala obbakakasa ttiimu malirivu era senior counsel waffe ye Martha Wangari Karua kuba Dr. Besigye bwe yatukwasa ttiimu eno gye mulaba ne Martha Karua Emiliana n'abalala abagenda okweyongerako obumalirivu bwe tulina mu bulinde enkya mu General Court Martial enkya tujja mu General Court Martial kyekyo mukulu Aaron Kiza kye yagambye tosumulula bitanajja linde ekigenda okujja olunaku olw'enkya kyoyina okukakasa maybe kyenyinza obbakakasaamu nti ne bweba mmotoka ng'eri ku luguudo giya zijja zikyuka. Kale tuyanziza Lord Mayor Erias Lukwago ndowooza owulira ensonga bazisensula z'amateeka abasajja bakyagaanye Martha Karua okubanga bamuwa olukusa okuweereza Kano Dr. Kizza Besigye olw'ensonga zaabwe naye waliwo n'abava ebweru naye simanyi essensi ya kino tunayongera obyetegereza mpola naye nga kyekyo ekiriwo tulabe kyekino